Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Tumwebaza wakitiibwa Allah oyo akyatuwadde ekyengeri eky'obulamu, era Allahu jalla waala akkirizza okubanga tweyigiriza ekitabo kye kino ekya Quran. Tambula ne aya egamba nti walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Eyo aya yetuwa amaanyi, yetupushinga okulaba nga tweyongerayo n'emisomo gino eno. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Naam, twali twatandika okuba nga twogeza ennyukuta zaffe mulundi ogwasemba, era ne tulaba engeri gye zoogeramu. Kaakati tugenda tutandika li twazoogeranga nga nnyukuta emu emu. Naam, naye kati okuyunga si buzibu bwaffe, si kyekyo? Kati tuzzeeyo ku nnyukuta bbiri. Eno nnyukuta ki? Eno nnyukuta ki? Haau. Kati tugenda zoogeza, tugenda va ku mannya gaazo tuzoogeze naye nga tuzigasse. Naam. Eno ba bwekiterako kasira tugisoma tya? Ate ha bwekiterako kasira hi, n'ogamba nti bihi. Naam, ogamba otya? Bihi. Okalabye? Kati leero ziriko fataha zombi. N'ogamba otya? Ba ha baha. Okalabye? Byangu nnyo nga woobiraba. Naam, kati tutaddeko dhumma zombi, tugambe bu hu buhu. Naam. Kati emu eriko kasira esooka, endala eriko ki? Eriko fataha, si bwe guli? Kati tugenda kuzaawula enfulumya yaazo, sounds ezivaamu. Naam, eno tugisoma tya? Ate eno zigatte biha. Naam, okirabye? Aha, buha. Okirabye? Aha, bihu. Eno nnyukuta ki? Giteeko dhumma. Aha. Tuza. Naam. Eno nnyukuta ki? Laamu alifu. Kitegeeza laamu yesooka. Naam. Laamu weba yesooka egenda n'empeerezi esooka eno. Empeerezi eyaki? Eya fataha. Kitegeeza laamu wetugiteekako fataha tugisoma tya? La. Ate alifu eriko dhumma, giteekeko dhumma tulabe. U. Osoma otya? La u. Kategerekese. Buntu bwangu nnyo, just kuzoogeza. Naam. Aha. Khiyu. Okalabye? Khiyu. Aha. Thau. Gamba thu. Thupu. Thupu. Aha. Kati thu ntoteekayo pu. Naam. Teekako ti. Ta u ta eriko ki? Eriko kasira. Tugisome tya? Thuti. Naam. Thuti. Kategerekese. Togamba su kuba si siini. Ogamba thu. Thuti. Aha. Ha. Hata. Naam. Hata. Kategerekese. Ta unevaayo si hata. Hata. Ta. Naam. Hata. Aha. Mugambe aha. Laba. Okirabye? Mugambe laba. Kategerekese. Fa'u eriko fataha ne lamu eriko ki? Fataha. Kisoma kitya? Fala. Fala. Naam. Mugambe nti fala fala. Obirabye? Aha. Waliwo ekyokunywa ky'osinga okuwoomerwa ennyo. Bakiyita batya? Mata. Mata. Okirabye? Osobola obiwandiika kati. Aha. Si. Ka. Sika. Naam. Obirabye? Aha. Mu. Ti. Muti. Okulabye omuti? The tree is here. Aha. Sa. Tu. Satu. Naam. Oba satu. Naam. Ne satu tugitaddewo yiino wano. Ogirabye? Namba meka? Namba satu. Satu. Aha. Hati. Hati. Omunyankola agamba hati. Hati. Omusoga n'agamba atya? Ida. Ida, nam. Jangu ida, omulabye? Ida, aha. Swadi teako kasira. Swi. Swi, aha. Swifa. Swifa, aha. Lisa. Lisa, okalabye? Kiri. Kiri, eno kafu. Kiri, aha. Wa u. Wa u, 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 amza. U, wa u, aha. Lira. Lira, naam. Tugenzeko ne lira eri waggulu. Lira, aha. Sita. Sita, okalabye? Aha. Iqa. Iqa, i, qa, iqa. Ogirabye? Subu. Subu. Naam. Aha. Dada. Dada. Omulabye dada? Aha. Mama. Mama. Hey, osobola nawe okuwandika kati mama muki? Mu Luwarabu. Mama. Aha. Zura. Zura. Kawa. Kawa. Aha. Baba. Baba. Hey. Laa. Lamu eriko ki? Kasira. Aha. Lia. Li. A. Li. A. Obirabye? Bana ebizibu ebyo? Nedda. Obirabye kati tutandise n'okuwandiika amata. Omanyi okugamba omuntu nti sika, ebigambo ng'ebyo ssatu, alhamdulillah. Awo ne tubeera nga tusoma ate nga tukola ki? Ate nga tunyumirwa. Si bwe guli? Naam. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Allahumma allimna bima yanfa'na wa anfa'na bima 'allamtana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam.